Nkaniriza nnyo mu programu ya feno obutonde n'eddagala ebatusibwako WBS omuteesiteesi era omwanjuzi Mukasa Kafeero. Mwenno mbagamba nti bwe twogera ku butonde n'eddagala twogera ku ebyo ebikwetoolodde mu maka w'obeera, ku kyalo kw'oli, nti osobola okubyeyambisa ng'eddagala ne bikuyamba okubeera omulamu nga tonnaba kweyongerayo kunoonya bujjanjabi bulala. N'emmere nyininyini gy'olya eyinza okubeera eddagala ate esobolera okubeera obulwadde. Olwaliro nno tuzze wano nga tulina omukyala gwe twagala agenda okutweyanjulira amannya ge, n'oluvannyuma tubeereko endwadde ze twogerako tulabe endwadde ezo zikwata zitya, oyinza kuzeewala otya, era bwe ziba zikkutte ozijjanjaba otya. Kanneeyongereyo waali mpulire kyatugamba. Nsanyusa okukulabako. Nkale ssebo, nange nsanyusa okukulaba. Amannya gaffe. Amannya n'eddoboozi. Mpitibwa maama w'abaana nga bulijjo mwa Juma Nalwadda nga nsangibwa Katwe mu garaji ya Mandeevu. Omudaala gwange guli 59 ssebo. Ssebo. Kakati njagala kutubuulira, tuli mu pulogulaamu eno obutonde n'eddagala. Kiki bulwadde ki essaawa eno gwe bowulira bwe tuba twogerako? Bwekakasa. Si bwekakasa. Wabula obulume ennyo kati abantu okutali kusosola tyoba mwana oba muntu mukulu. Tulina obulwadde bwa sukaali. Buluma nnyo ensangi zino abantu. Buli woyita osanga omwana gwe bakazaala ng'alina sukaali. Weebuuza lwaki omuntu afuna sukaali? Ndyaki gye tulyamu etuleetera okuba nti ofuna ki? Sukaali. Bintu bingi ebijja mu bintu bye tukozesa awaka ng'okulya ebintu ebisiike. Okozesa nnyo ennyo butto, okuddira obumondo n'obusuula mu butto, ekintu ekyo kikuviirako okuba nti ofuna sukaali. Okulya ennyama ensava eyo ekuviirako okufuna ki? Sukaali. Omuntu okwewala endwadde eya sukaali, lya ku bunnakati. Olye ku jjobyo, olye ku bugga, olye ku nsugga nga si bisiike biri ki? Biri boyiro. N'okutabula sukaali omungi mu kikopo n'odya ekikopo kimu n'oteekamu gikoza sukaali nnya, tekiba kirungi. N'onywa akaberenge. N'onywa akaberenge. Ekintu ekyo si kirungi. Ky'ova olaba nti nga gwe omuntu gw'olina okwewala endwadde nga tonnakola ki? Tennakkwata. Bw'otagyewala ejja kukwata n'omwana gw'ozadde mukole ki? Omukwate. Kubanga sukaali takyaliko mu myaka gwe. Maama w'omwana obeera ne sukaali. N'omwana gw'ozaali n'emikisa mingi okufuna ki? Okufuna sukaali. Era ojja kwesanga omuntu ng'alina sukaali tayinza kuza lubuto n'amala myezi 9. Hey. Abamu babalongoosa ng'omwana ali myezi 6 olw'ensonga nti aba tasobola kuwanira ki mwana oyo engeri gy'aba alina ki sukaali. Nambe singa omuntu ng'alina sukaali atera nnyo okulumwa mu nnyingo muno. Nalumwa mu nnyingo ng'omuntu alumiddwa omusota. Nazuka ng'omubiri gumuwoomerera. Nazuka nga talina maanyi. Sukaali bw'agenda akula alinnya, omuntu otuuka okusiibwa bitundu eby'ekyama. Sukaali olina okwewala okugenda mu nsiko ng'olina sukaali kubanga akabwa bwe kakuluma tekawola, naye ng'obuzibu buva ku ki? Ku sukaali. Sukaali ayinza okumanyuulako enviiri naye nga sukaali, kuba sukaali oyo alimu type 2. Biri ate tali muntu atalina sukaali. Baba tolina sukaali toba mulamu, naye sukaali olwo aba ayitiridde obungi mu ki? Mu mubiri gwo. Ssebo. Dindamu awo. Kwegamba sukaali ono tumwetaaga okubeera mu mubiri, naye ate bw'ayitirira yaleeta obuzibu. Yaleeta obulwadde. Sukaali oyo alimu type 2. Biri waliwo sukaali alinnya, waliwo sukaali agwamu. Sukaali oyo ng'abadde alinnya, byebyenkugambye wali nti lya nnyo nakati, nywa ku bombo, nywa ku ntale ya ddungu nga tonnaba kujja wange. Wabula ebiba biganye. Kwate anywe ebombo. Ebombo n'entale ya ddungu. Entale ya ddungu agikwata n'agifumba. Oyinza ogifuna ng'eri mu powder form. N'odira nti n'ola nti njodde olubatu luno luma. N'oyiwamu ekopo by'amazzi ebyo n'ebisigala ebikopo 2 n'ekitundu. N'onywa kwota tampeko emirundi 2 ku makya naki? Ku makya n'olweggulu. Olwo obajjanjaba sukaali wa waggulu. Waliwo ono sukaali akka nga yeetaaga okulya ebintu ebikola ki? Ebiwoomerera. Okulya amenvu, bogoya, ekintu kyonna kyola nti ekiwoomerera kiyinza okuyamba okulinyisa sukaali. Gulukoosi ng'olwo abadde akoze eki? Asera bakugamba ggwe omuntu wa sukaali, faayo nnyo okutambula ne kahobiti kaba kakuyamba bw'aba alinnya asobola okukola ki? Okukka. Ate sukaali era muganda wa puleesa. Naye nga tetunnatuuka waawo era nga tetunnagenda ku kiri ekya obiti mu bino ebyaffe ebya bulijjo, ndi ebibala, ndi eki ebiyinza okunyamba emabega nti omuntu ng'olina sukaali ono alinnya, kamule ebbombo liyenge likamule lisengeje, onywe ku makya ekikopo n'oleggulo ki? Ekikopo ky'ebbombo kiyamba sukaali oyo okukka. Kuba nambe esinga sukaali bw'aba alinnye atera okuba mu 2, olw'aba agenda alinnya n'atuuka mu 3, nambe esinga bw'ayita mu 3 olw'oba ogenda mu kkoma.
sukari omulungi okyetaaga kuba ng'olina sukari n'obeera n'akuuma kasukari n'omupima ng'ali 15-8 okudda wansi n'atabeera ng'agenda waggulu 2-3 era balina sukaali bwenkyogerako bo baba bakitegeera olwo ate bw'aba nga ssennyo wansi bw'aba ssennyo kayinza okupima 3 olwo osobola okuba ne mukoma awo mu biseera ebyo olina okugula gulukoosi ku dduuka n'oba ng'onywa ki gulukoosi n'oba ng'oli amenvu kiba kikuyambako sukaali okuddamu kukola ki okulinnya ki ganna eteri atalina sukaali naye bw'ayitirira obungi aba mubi ate bwakennyo taba mulungi kivudde gamba nti buli muntu alina sukaali naye owuwa aba atabuse butabuse muki mu mubiri sukaali avudde kukyetaagisa nga asusse obungi sukaali si mubi okubeera mubiri gw'omuntu kuba nga bwegga eteri atamwina naye ndya gye nkugambye omuntu ng'olina sukaali n'oba tonnamufuna ebisiike bannaye mubyewalire ddala ate omuntu wa sukaali ddala okulya obulungi kuviireko ddala kubanze sibamba jjanjaba sukaali omuntu obeera naye n'omala n'emyaka 8 asatu ng'olina sukaali sukaali ddala ate ndya si bulwadde nze bwemala kitwala ate sukaali tatera kuyita bw'omu alina muganda we puleesa bayitaaba bayita babiri bw'omuntu ng'olina sukaali weewale nenda nga bye nkugambye buli lw'oli ennyama evaako okuviirako okuba ng'ozibikira mu ki mu misuwa nyama ngiviireko ddala oba ndyeko buli akasaanira ne mukusuka ky'ombuuzizza kirungi nnyo ennyama mwekigiryemu omulundi gumu ate ng'ogikaliridde nnyo okitegeera n'owesanga oli alina puleesa ayagala nnyo enkoko olugo oluliba lw'enkoko teruba lulungi sooka oluggyeko olyo enkoko yennyini nga teyina ki teyina luliba gw'omuntu alina puleesa genda ofune omussa n'omutima gw'ensi obikwate obifumbe obinywe buli kanaku ng'onywa era ekikopo puleesa ye bwegaana okukoba tonnajjawa tekigaana genda mu ddwaliro bw'oba oli oyinza okuba oli Masaka bw'olaba esse mu dduka mu ddwaliro eddagala erisigadde ojje ewange olisange katwe kuba agyensangibwa ssebo bwekityo bwekitambula puleesa ne sukaali ssebo mukama wange naye era awo wennyininyininyini olina wayogedde ku ntale ya ddungu oyogedde ku mutima gwe omuntu ng'abeera mu kibuga abisanga wa kyombuuzizza kirungi omuntu abeera mu kibuga osobola kugenda mu katale nakasero n'obisangayo tosobola kugenda mu katale nakasero n'obisanga wabula kirungi n'obyesimbira akagwe naye wakula omutima gw'ettaka okukikwanguza gwe mutima gw'ensi gutera kubeera mu ki mu lusuku kati ng'eno gy'olaba mu ttale gy'obisanga guba guwunya bubi nti n'ekimera nekiwunya ennyo gwe bayita omutima gw'ettaka oba omutima gw'ensi ebyo nno byogeddeko nti biyita bibiri naye bulwadde ki obulala obubiriraanye obuyinza okusumbuwa omuntu obulwadde obuliraanye obuyinza okusumbuwa omuntu bulwadde bungi tulina endwadde ya halusaz naye yeekalakasanga ya sukaali nambe singa tebakakaza nti halusaz ziruma naye lwaki omuntu ofuna halusaz omuntu ayinza okukeera okuva ku makya paka saawa 6 talina kyeyalidde bw'agenda okulya ekintu akwata bukwasi n'agenda ku kkubo n'agula capati n'agula omugaati gwasooka mu ki mu lubuto omuntu ng'obadde tonnalya kuva ku makya okwewala halusaz sooka ofune eryenvu omala ogaaya ki eryenvu bw'omala ogaaya eryenvu ofune ekintu ekigondagonda ng'obumondo obuzungu oleme kusoosa mmere ekalubanga muwogo okuva ku makya nti onayo gisoose mu ki mu libuto ekyo kiba kikuleetera ki halusaz naye lindako awo nga tonnavaawo kuba kakati awo oyogerako ono ow'e Kampala naye bw'abeera ow'ewaffe ng'eri ekiryagonja yasuzizaamu namukupa we avudde ku lubimbi ayagala okumulya alinamu namberengeze maanyi gavvu esebo kakati ekintu ekyo nzira nja kusigala nga akirumizo ekyokubeera mukyo nange saakulya mu kibuga edda twavumbikanga emmere mu kyoto wemuba mugenda okulima ng'okwata bikyayi ng'ebyo ng'okola ki ng'oyuwayo ng'ozzaako eggolu ng'otambula ogenda okola ki olima naye ogenda obugenzi okulima ogye 7 otandika ogiromeketemaawogo tekikola buli kintu kyetaaga obudde bwaki obudde bwabwe era kyenkugambye tuyinza kulya nga tonaya kuva ku makya n'okugula hobit ku dduuka ekyenda kyetegese dda kirinza ekyokulya wabula ate okiweereza malusu oliku hobit gw'okola ki malusu makalo oliku hobit gw'onoonya ekyenda kyo kiba kikuuba ki kikuuba bbanga halusaz ezo zirumira ddala ddala omuntu nezituuka n'omutwala ku kitanda halusaz ziyinza okukuluma ne zikuleetera n'ensanjabavu kungulu nga halusaz wedde ziri munda naye nga kungulu ofunako obusanjabavu olw'ensonga halusaz kintu kya luzungu sebusa aba aliko amaki amabwa ky'ova ofuna ensanjabavu ku ki ku sikini kubanga eri abaagaya mmisi abaagaya bbanga halusaz amabwa gagenda gakuluma gamalako obwoya ku ki ku sebusa era ojja kweka omuntu ng'alina halusaz afuna n'okulumizibwa muno mu ki mu mbirizi n'alumizibwa amagu naye nga halusaz ze zireeta ekintu ekyo gaasi wa halusaz bw'ayitirira oyinza n'okumyuka emimwa oli n'agamba nti nalwadda oba yalwala siri naye ng'obuzi buvudde ku ki ku halusaz kwega halusaz zireeta ebintu bingi teri ndwadde gy'onyuma n'omuntu ng'alina halusaz tonajja wange genda ofune ettooka ebbisi likwate oliwa
ati omalo duwa talimekete lija kukakanya alusazi paka lono jie wangu mata sode kuja wange genda mudua lido baku janja mata natu ukawuo ni neche nchi akaya esebo zenda babaji nga baga amanti alusazi zanzi jaku matokenzi sichaga komba konza atikuwa ngamba game ketanga teganda fumbwa nako chagami ya chitufu ilanchi ye kakasa kubanga nze research jenkoze nebyenkola sigamba nti de lolo ensoso okugamba nti gendo kusechi banyi bembiragirira nebimukola naye kugachemba ngabo ogenda muddwali nebakuwa panado obato wonye kuona musujja okakanyiza okakanyiza mukati awo stukeno je wange wa mama abane katwe nemba nga kuwachi eddagala lya rusazo kubanga otelera kwegamba wezirinya abakusango lya bikuta ngambuzi agwo wata ke bikuta okitegera omeketa rusazo bonyiza okufuna sere ne kafumita bagenge mukwato omufumbi bomalo omufumba nyo era liyamba kuchi kwa rusazi rusazi akulumi sabu ti mu joint munomo namuna no ulyanga mukuluma notakiza anti rusazi nengo buzubuva kuchi kwa rusazi okitegedde chintu ejo atobulwadde running gani alusazi obula bwefaniza butu tuline ndwadde nyingi etawanya kati abantu munsimu ndwadde ya kandida oli ayinza okubuza kandida alumatya kandida ennuma ekwewunyisa ng'omuntu kandida ennaku zina abakyala n'abaami oyinza okusanga omukyala nga bitundu byekyamajjudde ensundo naye ng'obuzibu buva kuki ku kandida omukyala agenda okwegatta nebbanga alumizibwa muno mundira bwe muti naye ng'obuzibu buva kuki ku kandida kandida agaana omukyala okuzaala olw'ensonga nti obuwuka bwe buli bwonoona sisitimu yaki yannabaana ne bwagala okufaanagana ng'enziku n'abanga aleeta amazzi sirina bwe nyinza gageza ku kyakulya n'abaana essaawa ze batulaba ku WBS sinza kwogera bintu bitako naye wabula atategedde akuba ssimu ebeeyita ku scream eri 0 7 7 6 8 8 9 3 tweyanziza nnyo tweyanzeege ebigambo mubiwulira fenno tuli wano nga tuli ku butonde n'eddagala senga omuwulidde maama w'abaana bw'akunnyonnyola ng'akubuulira nti kafumita bagenge bw'obanga omukozesezza n'essere nabyo biyinza okkutaasaako naye nsaba munzikirize tuwummulemu katono nnyo ate tukomewo.